hadithi yolunaku. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'da, badduwa Allah balonja bali ya mwena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuli mchitabo cha Bukhari, chitabo chiesonga za maka, echobu fumbo. Leratu gami ntibabu malam yasatu ilba atafaliyata faliyasum. Ntiguno mulianga ateguli kwa alemedua atainabu sobozi buwasa. Yetu mugamba nti oyo asibe busibi. Aino busobozi omulyango gusose gwa mugamba kuwasa. Ataina busobozi gukugambye kubera nti no osiba. Busobozi ki twagambye busobozi bwa mirundi ebiri. Osobola okubeera n'obusobozi bw'ensimbi nga buli kyoyagala okigula naye ng'ate obw'omubiri tobulina, obufumbo tebukakatako. Ate osobola okubeera n'obusobozi bw'omubiri naye ng'ate obw'ensawo obulabirira omukyala n'okubeeza amaka tobulina, naawe awo oba tolina busobozi. Abdurrahman bin Yazid atunyumiza agamba dakhaltu ma'alqama wal aswad ala abdillah. Nzene alqama ne aswad twagenda eri abdillah ne tumugamba nti ya abdallah kunna ma'an nabi sallallahu alayhi wa sallam shababa la najidu shay'an. Abdullah yabajumiza abagamba nti twalinga ne nabi sallallahu alayhi wa sallam nga tuli bavubuka naye nga tetulina ketulina nabi nga tetulina busobozi buwasa. Nabi sallallahu alayhi wa sallam natukunganya natugamba ya ma'ashara shabab abange mu abavubuka man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj yennakum ayina obusobozi obuwasa awase wa man lam yastat fa innahu aghaddu lil basar kimuyamba okumama okukakanya amaaso ge wa ahsanu lil fariji nokuma ensaze nagamba wa man lam yastati naye ataina busobozi fa alayhi bisawm oyo yekwate kukusiba kujamula waleme kwonoona. Kakati hadithi eno nekwatagana buterevu ne aya ya Allah subhanahu wa ta'ala eri mu suratu Nur aya ya 23. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali atunulira baba talina busobozi bwasa waddenga talina busobozi bwansawo oba obw'omubiri. Kakati naga Allah nagamba nti waliyasta'afi fi alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahumullahu min fadli, nti berekereze abo abatalina busobozi bwansimbi busobola kubeera nti nno bawasa berekereze tebagwa mu kintu kyebatasobola hatta yughniyahumullahu min fadli, paka Katonda wanabeeranga abagaggawazizza ne balaba nti basobola okuyimirizaawo amaka. Kakati aya eyo nebeera bwetyo Allah n'agamba nti mu maaso n'agamba wala tukurihu fatayatikum ala albigha nagaana omuze omubi abantu abamu gwe baali bakola nga abamu bwe babeera abaavu batunda abaana baabwe ab'obuwala. Allah n'akigaana n'agamba nti nno in aradna tahassuna abaana bambi bo baagala kwekuuma kubanga kyekisuubirwa mwana yenna atateekebbwa mu mbeera ya bwonoonefu, naye abazadde abamu ne babeeranga abamu babalagajjalira abamu ne babafunamu bufunyi ssente ne babeeranga babasendera n'abasajja babeerenga bo bakifunamu. Eryo zambi ddene nnyo ewa Allah subhanahu wataala. Era Allah yagamba nti waman yukrihunna fa inna Allaha min baadi ikrahihinna ghafuru rahim, omuntu eyakikola nga tamanyi yenenye mangu Allah ajja musonyiwa, naye eyakikola mu bugenderevu ate bw'agenda mu maaso ng'akikola Allah ebibonerezo bye binene. Kakati aya eyo neberanga yatugaana abatalina busobozi ne bagamba balindeko. Kakati waliwo aya ate gye tujja okutunuulira ng'ate yo Allah subhanahu wataala mu suratu Nur aya 3:2 yagamba wa ankihu al-ayama minkum, nti abawulu bammwe kababe bakyala kababe basajja oba bakazi mubayambe bawase. N'agamba nti nno in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, ne banabeeranga baavu Katonda ajja kubeera nti abagaggawaza. Ibn Mas'udi kyava agamba ng'asoma aya eyo nti iltamisul ghina fi nikah, bw'oba onoonya bugagga nga buganye bunoonye mu bufumbo kubanga Allah yasuubiza okugaggawaza abayingidde mu bufumbo. Tujja kwongera okugaziya emitendo gy'obufumbo, ddi lwe lubeera haramu, ddi bwe bubeera halaali, ddi bwe bubeera sunna, ddi bwe bubeera wajibu faradha nga bukakatako amateeka g'obusiraamu ga shariya ataano gonna, ensonga z'obufumbo gonna gagwamu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi y'olunaku.